Yes, mwana Soul TV tukubuzaako na Joli, wasota sebo, wasota nyabo. Esawa zoze 12 naye kiri ebweru embeera atanaba kutuuka ogenda kukolera okeera nnyo obudde bulabikanga bukyuseemuko whether ekyuse enkuba efudde mba bufudde ndi ebweru eyo naffe tutuuse okulabika ntutuusaako omunyo ku makya nze Muhammad Wamala tukwaniriza mu sabbiiti empya sabbiiti egenda kubeera bizemuko eno olunaku olwaleero lwa Monday naye olunaku olw'enkya ate abayizi ab'ekyomusanvu officially bagenda kutandika okuwandiika ebigezo byabwe ebyo bakitandika n'ekibuuzo ekyokubala ku lunaku olw'enkya ku makya ng'ennaku z'omwezi 3 ate emisana bajja kukola social studies 3 bajja kukerera mu science ate olw'eggulo bakole olungereza abaana balinga emitwalo bali 7,7 mukenda mu 811 bagenda okuba nga batulula ebigezo ebyo naye ng'abayisingamu ku mulundi guno babadde bayizi ba buwala nga bulijjo ebiseera ebisinga abayizi abalala bawatambudde bamaliriza nga ate bamazeeko bangiko okusinga abalenzi era sabbiiti eno egenda kubeera busy egenda kubeeramu okumalako omwezi abakolera omusaala kati beesunga omwezi genda kubeera nga guggwako 33 so ndiyo abasagambiza nti ate tugenda wali tujja kubeera mu Good Friday, Holy Thursday, tugende Easter Monday so eri busy nnyo ate nga ejja kubaamu ebisaba bingi nnyo so tugamba nti mbeere nga mwekuma bwekumi kuleka nti mmalaku festival eberenga eggwako ngo bulemu akyali mulamu aye tuyingire mwezi ogwa April lumune wali atejja kubeera nga Fool's Day si eyo mu Luganda bagite batya olunaku lw'ababuyabuya lwakulimba Fool's Day anti era omuntu omutegeevu tosobola kudda mu kubanga wali abamu abateekawo ebirimba ebituuka n'okutwaza bannaabwe ku kitanda naye okubeera musanga gundi oli eyo maamawo ene osokola musaba lebe Soul TV nze mazo babuzaako tugenda kuba n'ensonga nyingi tugenda okwogerako olwaliro naye soko babuzeeko ametani sena bwire ndaho bahesaho mbe basofuda ha Soul TV endo wulirisa Soul FM abana b'engoma nyire nti ebiha bino waliwo abagole abali ku Star Times dish emyandala nende 87 abali e Kenya mwebale muno mwebalire ddala okubanga ate mutudiirirawo babuuzaako bakulisayo mu weekend mujje baleje mutusizaako engalo abavuddeyo n'amawulire amalungi Mukama Katonda yeebazibwe ayongere okuganyweza abavuddeyo n'okusoomozebwa nawe tugamba nti ekyo kyekigezo kyobadde oteekeddwa okuyitamu ate osobola okuba omuwanguzi mu bulamu buno bw'ensi tewemala mu maanyi tokkiriza muntu okumala mu maanyi tukyali ku ntandikwa ya mwaka okyalina emyezi egiwerako okulaba nti okyusa ebyo ebirabika ng'ebibi kati gwe oyinza okuba nga tosobola naye Mukama Katonda asobola n'olwekyo okukkiriza kwo n'okubaako nekyokola enteekateeka zonna oziwulira zigenda mu maaso omusumba Lozias Bujingo abayaka programu ene bayaka yokusiba naga kakati ate tugenda mweno so kuzeetabamu kyokka kye weetaaga Mukama Katonda anakukola obulungi obutagambika nkwaniriza munyo ku makya zibula atudde etandise Omumbeja Kasa gyali ye mwana w'obuwala yekka ali mu ttiimu y'abasajja ababiri aka Black Lives Matter awamu ne Ufa Rogers Matovu teekako ojja kwagala programu yaabwe abadde tagiwulirizangako olunaku lwa bbalaza mukulu w'amala atugambye nti omwezi guggwako kakati abafuna emisaala beesunga naye nno mwattu ebintu byakyuka abantu tebakyesunga misaala kubanga abala batalina waafuniramu ennaku zina 30 kankuyitiremu ennaku zina 30 wakati awo omuntu ali amabanja kati katwogere ku muntu afuna emitwalo 5 wakati awo omuntu ali amabanja ensimbi zagenda kati bwaba musajja alina okuleka akameeza anti kakati lwaki aba yeesunga abagamba nti sente zino zigenda muyambako okusasula babadde adduka abantu bakyusa amakubo ku byalo naye ng'asigala akola ki akola kakati zijja ng'alina okubreakinga down ngajeyo advance anti n'advance ono ne bw'aba amugjeeyo era abaako nekyakola ensi we yatuuka kakati obuvunaanyizibwa buki bungi kakati luli erikyalinga nti omuntu yeesunga ng'olaba ennyumba bazipangisanga 2 rooms 2 naye kakati ennyumba zitandikira 3 twogera ku muntu afuna 5 kakati essanyu erinza okubaawo lirimu lyokka nti agenda funa sente zino azitwalire bannyinizo alekerawo okubeekweka kakati awo mba nfuniramu wanzi omukeeze anti kakati omulimu gwe neenyumirizaamu omuntu gwe yandyenyumirizaamu kwe kuba nti bw'amala okubalansinga ebitabo naye yeesasulanga ye ate n'ajjako neziri eri endala bagamba nti sente zirina derived demand we love it for what it can do
tetuzagala mu its liquidity ntakutte ekibanga taboti kyekikolamu ekyo kyetuza wano mu Uganda twagala ssente n'obaako nazo mu nsawo kubanga ekigwawo kyonna naye okutwaliza awamu abakolera emisaala waliwo ebiro omusumba Lozias Bujingobe yali asomesa ku musaala n'okuinvestinga nti si kirungi kubanga olindirira ki musaala gwokka kubanga kati Uganda yakyuka si Uganda yokka actually ensi yonna okutwaliza awamu yakyuka COVID-19 yatukuba ti omuntu weetaaga n'obayo ka side business kokola zino bwe zibeera zizze ebenga ennyongereza naye ogamba nti onaalinda abantu baleke bacamuke akantu kajja abasinga bali ku half pay abasinga baddayo kati bali ku probation abalala baddayo kakati tebabitegeera tebalina ku mirimu kasito bange okutteyo tubagaliza as long as kaze nekatuuka yobeera ngu munnange abantu bagamba nti omuntu ayagala entuyezi ne bamusasula nga tezinnakala so kibeera kirungi nnyo kati omuntu akolera akantu ke kaba kajja mu mbeera yonna kabeerenga kati abatatuuyana anyhow tugenda ku nsonga saawa tubatunuulira ebya supreme gaffe twagala okulaba abantu kiki lwaki baaganya okukkiriza pulezidenti bamugema ku lunaku lw'omukaaga buli muntu abakuba namalejo nga almost agala fukamira kwegayirira bannayuganda nga begayirira kooti nalengedde jjo bungereza nga yo buli omu mukyamufu batuuse ku bantu bakagema almost obukadde nga 19 baagala okubanga batuukako nga bola bembracinze enteekateeka okugema naye wano ewaffe baagema ababaka abantu bava ne bagala lwaki mubuuse Q pulezidenti bwe yegemesezza ku lunaku olw'omukaaga babuuza bamukubye mazzi mwami General Altumune batamugema emulago banga lwaki tebamugemye kakati bannayuganda boki tebagalira ddala mu mbeera ey'okugema COVID-19 atukube twakaweza kati abantu abafu 335 twafiiriddwayo omuntu omulala tubadde ku 334 bannayuganda baagala ki era kiki ekirina okubanga kikola okutereeza trend eno ne complacency eri bannayuganda ku kirwadde ekya COVID-19 banafu aba Kenya ekintu kyatabuse ebitanda ebya ICU byaweddewo e Nairobi era mwami Uhuru Kenyatta bwe yayogera ku lunaku olwokutaano yassaawo okukwakuliza obukambwe ennyo ebitundu nga Machakos, Kiambu yabigadde Nakuru yagadde oteri kuyingira Nairobi olw'embeera nti zino ziri infested areas kati eri no-go zone areas naye bannayuganda ate bo embeera eyo tebagikiririzaamu wawulira munnaffe omubaka ow'emikono nga yagamba bajja mugemera Kenya aliwo bajja mugemera wano Nambozi wabusiya banagemere Kenya embeera mbi lwaki ki ekigenda maaso tutwengera emboozi emukyala n'abakuba ng'agenda maaso okwogera olunaku lwajjo then bwe tuli twongera okukubaganyako ebirowoozo tujja kukiza ne wali maaso tufune ate ebirowoozo ebyenjawulo katulabe minisita kyabadde agenda maaso okukkaatiriza olunaku lwajjo tulekeraawo okwogera amawulire agasasamaza omuntu siraba gy'ova n'ogaa nti omukulembeze w'eggwanga bamugemye naye bakozesezza mazzi oba kintu kirala kwegamba tulina ebintu bye tugendamu ne weewuunya ki kye tuliko oba ki kye twagala omukulembeze w'eggwanga bw'aba yasazeewo n'avaayo n'agemebwa ne famire ye kitegeeza nti eri ddagala lye yakozesezza lyeddagala erikozesebwa mu Uganda n'abasawo b'ebyobulamu lyeddagala lye batuwa lyeddagala nabo lye bakozesa ekitegeeza nti buli munnayuganda lyeddagala lyatunuulidde kati eririwo mu ggwanga n'olwekyo nja kubasaba bannayuganda byebyo byenjogeddeko nti abantu boogera ebintu ebitali byangu ebyanjwanjwa ebyansimattu ebijweteke tujja kubasaba bw'oba owulira nga olina obutali bumativu kwebyo byolaba ebigenda mu maaso tuukirira bekikwatako naye kati omuntu okusima ttuka eri n'akubawo eggambo aziifu omukulembeze w'eggwanga ali awo gamba kankole kino kankole kiri for PR ezino nsonga za byabulamu zikwata ku bulamu yakirabye era n'amanya ate n'amanya nti ayina okutulaga nga bannayuganda ki kye tulina okukola kati sirowooza nti ayinza kuvaayo bamukube bukubi kifaananyi nga n'empisomo agirabidde ddala ng'emuyingira mu mubiri naye bantu mmwe yebyobulamu yavaayo netutegeeza nti eddagala erikozesebwa lyakakasibwa abakugu aba World Health Organization n'ebitongole ebirala ebivunaanyizibwa ng'era bamaze okulyekenneenya n'okulyekebejja Uganda y'emu ku nsi ezoogeddwako amawanga gonna okubanga ekutte embeera ya COVID-19 bulungi President yavaayo n'ebiragiro 35 nga tutandika lockdown tuzze lockdown eggulwawo
naye mu kugulwawo tuwulira nti waliyo ne wave oba covid ate omulala ate oli ono gwe tubadde tuwulira oba gwe tumanyi. Kitegeeza nti okwetegekera eyo wave oba oyo covid omukambwe tuyina kubanga tugemeddwa n'okwongera okunyweza ebiragiro. Covid ono taganyi baana baffe kutuula bibuuzo bya kyamusanvu, naye tulina okubayamba okulaba nti ebigendererwa byabwe n'ebyaffe ng'abazadde bivaayo. Abasomesa muyambe abaana bakole ebibuuzo byabwe byakamalirizo. Wiiki entukuvu bingi ebigenda okukolebwamu, naffe ng'abakkiriza naddala ba Christians, kino ekiseera kyakweza eri Katonda, okwongera okwekwasa Katonda, okwongera okusonyiwa, okwongera okufumiitiriza gye tuvudde. Naye bantu mmwe kiki mwagala minisita wuuyo omulengedde nga naye yeebuuza ki ekigenda maaso. Otwogere ensi yonna yakafiirwa abantu obukadde 2,700 abafudde COVID-19. Abantu obukadde 127,449 n'omusobyo bagenda maaso okupookya n'ekirwadde ekya COVID-19 cases. Mu ggwanga lyattu erya Uganda twagema abantu 4,600 abakagemwako ku 9,600 abalina okuba nga bagema. Uptake ekyali ntono, naye olw'okuba nti vexers abantu bagenda maaso okwogera ebikikinike ebijweteke amayina atamanyi agenda maaso n'ayogerera eddagala lino, asomyeko n'atasomyeko n'awulira obulizi ate ekikyamu kye basiba okugenda maaso okuwawaaza ennyo okusinga ate ebituufu. Minisita byagenze maaso okubanga ayogera. Olengedde musajja mukulu nga empisa emuggweramu si asoose okubanga agemwa, kubanga badde balowooza nti ajja kujja ku kamera, naye si asoose obutajja ku kamera officially, kubanga yagenze ne bamugema n'atuyita buyisi ne batuweereza buweereza amawulire ago ntugenda maaso. Bameka abalaba Trump ng'agemebwa? Tebamulabako. Oba ani yalaba Carter nga bamugema, ani yalaba Clinton nga bamugema, n'abakyala Obama ani yamulaba nga bamugema, bakyala abo babagema, Michelle Obama bonna bonna abalawula, Hillary Clinton babagema, naye ensi zaabwe zakkiriza. Bongereza nkugambe nti bagema Boris bamugema ne bagema n'abantu abalala, Biden ba Kamala bonna babagema, naye si ne zikkiriza. Uhuru Kenyatta bamugema wano mu ggwanga erya Kenya, Mwami Kagame bamugema ewaabwe n'omukyala Janet ne bamugema. Naye ensi zino lwaki zikkiriza ffe bannayuganda, lwaki eyo gundi eyo kiki ekiri mu mitwe gy'abannayuganda okusinga ddala? Bw'otunuulira alipoota eva mu kitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu ekwatagana ku kirwadde ekya COVID-19, olabira ddala nga amawanga agasinga gafiiriddwa abantu abali mu 56,000, 31, 16, 9,000 biki. Kakati bw'ogeraageranya ne bannayuganda omuwendo gwaffe gukyali wansi, abantu 333 kyenkana. Bannayuganda abamu baali basuubira COVID-19 okugira mu kifaananyi ekyabali eri abazungu kye baali batusuubiriramu, era abantu balina argument nti singa wano COVID-19 yaliwo twandibadde tufanga nga munyeera ku nguudo, naye gavumenti yaffe biki. Kakati ekizibu ekyaliwo nti okwegattamu n'okwakalulu kakuyege yalinga agenda mu maaso ng'olaba abantu abekuŋŋaanya. Ministry y'ebyobulamu nevayo newa ripoota olw'okusaasira kwa Katonda nti COVID-19 yali tatukubye. Ekyo kyayongera ennaku zino bagamba emitima okukaluba, kyayongera okukalubyako emitima egimu egy'abannayuganda. Naye bw'otunulira amawanga agasinga aganiriza enteekateeka eno ey'okugema n'akamwenyumwenyu, ogenda okulaba nga emiwendo gy'abantu be bafiiriddwa nga giri waggulu nnyo, beebo be twalinga tulaba era be tukyalaba nga naawe okuziika abantu tewakola kitewali, nga bwe bagenda mu malwaliro ebitanda okuli omukka ogweyambisibwa okussa nga tekuli, kwegamba embeera eyo ey'okulafuubana, era abo bwe balaba vaccine bagamba nti mukole ki mutuwe. Ensonga ya AstraZeneca singa yali mu Uganda wano nga maybe omu kubagemwa ye yafunamuko ka clotting ako oba excessive bleeding eyo, wandirabye bannayuganda engeri gye babuukabuukamu. Naye ate bino ebintu byali ku bantu abali mu mawanga abakubwa ennyo, abali sensitive, abayivu okutusingako, naye era bagenda maaso n'okugumiikiriza alipoota bwe zikoleddwa nti eddagala teririiko buzibu, wabula ne bannyonnyola abantu basigadde barespondinga positively. So kakati buli munnayuganda ali entitled ku ndowooza ye, naye kakati obuzibu bwe tukyasinza okuba nabwo bwebwo obw'abantu abeeyita ba opinion leaders mu biti ebyokwonoona. Omanyi wano mu Uganda si buli muntu bw'okola okunoonyereza, si buli muntu nti alina TV
kati waliwo eyakiwuliridde ku muntu nti President Museveni bakoze eki naye mu kumugema empiso teyakoze eki. Bw'otunuulira aba opinion leaders baneeno ebintu bye babikolera nnyo ku mikutu mugatta abantu. Abantu abasinga wakiri talina radio, talina TV, naye ng'ate asobola okuaffordinga smartphone. Kitegeeza nti bali connected ku mitimbagano. Kakati ye kyasanga bataddeyo, naye agenda akomentinga ku ekyo. Comments ne zisigala nga zikola ki? Olw'abantu abatali bamu kati njagala okubemu akafaananyi ak'emboozi ey'omubaka omu. Eyagambye nti nze bagenda kungemera na Kenya oyo alina ba followers bameka. Kakati kitegeeza nti ba followers bano bonna bagenda bakomentinga ku ky'omubaka oba si kyo waliyo abantu abakomentinga naye ng'akomentinze ku komenti y'omuntu gy'akoze eki gy'ataddeko. Abamu bakomentinga naye nga omanyi kakati tulina obuzibu bw'abantu abateeka emboozi ku mikutu gino mugatta abantu. Asaawo ekifaananyi n'ateekawo n'omutwe nga bikontana ne packaging. Anti wano mu Uganda tekiriwo especially mu generation eno yaffe. Kubanga omuntu ayogera ekintu nga n'ogamba ono yasoose n'agendako n'abuuzako wakiri gugu kino kibeera kitya. Naye ng'omuntu omulaba wakitiibwa mu society era alina abantu abafollowing noga nti ono eno statement yandivudde mu ntungo ono bwati anti kinenyeze byewo yakimaliriza akitaddemu ebyobufuzi akitaddemu feeling ezize nenga tamanyi following nti n'abantu benyini bagamba baba akulembera nabo benyini bayinza okufuna obuzibu bwemu tutulowooza nti bw'abanga COVID-19 yaleetemu ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ekiri e Kenya bali kukuba nebe e Kenya wenyini wano abantu abali mu ICU wetwogerera nga n'ebitanda biweddewo yiwana enzige bwe zakuba Kenya ffe waneno twasigala tugamba nti ebyo byabwe so tosobola gamba nti tulabire ku Kenya enzige zaali zibatigomya naye nga ffe waneno tulaba kirala anti kakati era ne COVID-19 garanti ogijjawa nti tunaalabira okwo kubanga bw'otunuulira ebintu binene ebibiri kyenkana byali byenkana nga bagamba nti enzige bwe zibeera zigudde mu nnimiro zireke nnimiro ki kitegeeza nti n'enjala naye yakati abageeri ki eri abantu kakati kyekimu n'ekirwadde kinene ekya COVID-19 bannayuganda abamu tetuyiga naye ng'ekyokuba nti tetuyiga si buzibu bwaffe ffe abantu ba wansi babisaati babiteeteeyi obuzibu ate buli ku bakulembeze baffe ate bw'obusitula n'obujja ku bakulembeze ku mitendera egya wansi n'obuzza ku bali eri bennyininyini abali mu kintu mu gavumenti kubanga nze omubaka bw'avaayo n'agamba nti ze tebajja kuŋŋema tebajja kukola ki nga gavumenti esazeewo etuwale n'enteekateeka eno ku palamenti nze omuntu wa bulijjo siyinza mubonereza ekibonerezo kye tukyasinza okugaba kibeera wali eri kalulu kakati gavumenti yalina okukuuma butiribirisi mateeka ono yamanyi rules and regulations za developing buli kanaku okulaba nti tutambula bulungi COVID-19 yagwawo nga tewali amwetegekedde so kitegeeza nti gavumenti yo yemanyi butya bweyinza okunyolamu emikono okumulwanyisa balwana bulwanyi okufuna nga okutwala vaccines zino balwana bulwanyi okuleka nti waliwo ne scramble baga tusooke waffe naye ne waffe twafunye n'omusana tuweebwa n'okuweebwako naye olengera abantu bye bagenda mu maaso okubanga boogera bwe tuddako mu America balinga batakkiriza nti COVID-19 mu ggwanga erya Uganda mwali bwe tuddako mu America Donald Trump ebiro ebyo ng'akyali mukulembeze pozi bo basigala bakulembeze naye nga yali mu kintu nga Biden tana taking over wamulabanga nti bwe yavangayo n'ayogera ekintu ekikontana n'okulwanyisa ministry oba abavunanyizibwa ku byobulamu eruuyi eyo bavangayo ne bakola ki ne bamwambalira ne bamwambalira bamutereeze bamuzze ku layini era nga Trump agamba Fauci n'agamba Trump nga biri awo naye ng'era abantu bawuliriza eddoboozi ly'abeebyobulamu naye kakati ffe waneno mu Uganda tulina okwebuuza bino byonna ebigenda mu maaso abakulembeze betusaamu ekitiibwa okwogera negatively about the exercise n'abantu ba bulijjo okurespondinga ministry yaffe y'ebyobulamu etaddemu maanyi ki okulaba nti ematiza ki abantu njagala kusiima mukyala Nabakooba okuvaayo nayogera ku nsonga eno naye eddoboozi lya mukyala Nabakooba nkuzaayo wali eri nga tukyali mugalo nti president yalinga ayogera naye nga before ng'ebintu tebinaba kugootaanamu ng'eddoboozi lya Dr. Jane Ruth Aceng lirindirirwa nnyo okumanyanga ne president yalinganga ayagala tuligoberere ng'agamba nti I will consult from my era nga bw'abeera nga talina conclusive statement ku kintu Dr. Musenero yalingaawo ng'abuuza aga kino kikolebwa kitya that confidence nga kiraga nti ministry y'ebyobulamu yekutta omumuli yetukulembedde naye kakati mu bino byonna luli eri walaba nti
Uganda bannayuganda bwe baagaana okugemwa kwa Dr. Jane Ruth Aceng yavaayo n'akola ki n'akinnyonnyola ye mwennyini. Kakati ensonga ez'ebyobulamu nze ndowooza nti minisitule yaffe ey'ebyobulamu simanyi lwaki erina engeri gy'eragajjaddemukko. Tebalina ssente bazibongere, balina abakozi batono babongeremu abalala. Kiki kyennyini ekigenda mu maaso, kubanga ensonga zinene okuzirekera ate omuntu alinga kale wankizo. Kakati oyagala bakole kyawo minisitule y'ebyobulamu eddagala baali konkiwaling balifuna ne baleeta baligemya abantu balibesi kitongole ekyobulamu sino kyogedde ekigamba eddagala ddamu. Kakati oyagala bakole kimu kino mumbeera kubanga eddagala balireese mwe muliganye oyagala minisitule ekole kimu kino anti buli lwobeera mu administration n'omukulu yennyini buli gwe bagema abaka parliament bagenda bagema abantu bagamwabuuse Q ate mwe temwali ku mutendera guli lwaki mwe musoso okubanga mugema byayogerwawo katugambe nabo babakubye mazzi kubanga akacupa babakaleeta bagamba mbu minisita Aceng bamukuba vitamini kakati muzeeyi bamukubye lwaki abantu bakkiriza naye nati bw'otunuulira ebintu bino minisitule y'ebyobulamu weewaawe evunaanyizibwa butereevu naye ate nayo gisaasire. Tulina ekizibu kya opposition mu Uganda kakati anti bwe tutunulira opposition ate tuve ku bano bokka be twawa akalulu abayitamu abali mu parliament. Tulina ba opposition abali ku side ya opposition bangi nnyo naye nga si be bali mu kintu. Kati abantu baneeno ekintu kye balimu kyandibanga kiri ku mikutu mugatta bantu nga bali mu society eyo wansi. Mbufunze kyentegeeza nti opposition ya wana abantu bagitegeeranga buli government kyereeta kikube. Buli gavumenti kyeleeta tekikola. Buli gavumenti kyeleeta twandisuubidde ki. Kakati abasinga obungi balowooza nti opposition ate ng'ekisinga okuluma wakati mu kukuba gavumenti byebeereese toleeta alternative. Waliwo gamba nti toyitaawo wamaawo wakugamba waliwo ekinnya waguddemu naye shortcut endala eriki eri eno naye tebatuleetera alternative oba tebaleeta option endala. Kakati bwe obuzibu bwe tulina nti opposition eri ku lulimi gavumenti ereese eki kankikube gavumenti ereese eki kankikube. Kakati mu mbeera eyo bannaffe banene aba opposition ne batamanya wa we balina okukoma kiki kye balina okwogerako kubanga ebintu binene bw'obitunuulira nti obulamu bw'omuntu buliko ebintu ebimufuga ebiwerako. Oyinza okuzanyira mu byobufuzi n'ojja n'okuba omukulembeze gundi yo tetumwagala tetukoze eki tekijja kunkosa nnyo. Naye ate bw'ovaayo n'ovumirira enteekateeka ng'ekwatagana ku byabulamu ekintu kineno kizzeeyo emabega okuviira ddala ku birwadde bye bazzenga batugamba nti ebyo byakabenje. Tujjukira hepatitis B, tujjukira rubella. Kakati COVID-19 yayingiddewo. Bw'obanga ozeeko emabega ye resistance yeemu eyasangibwa mu kugema abaana ab'obuwala cervical what? Cancer. Ate bw'oddayoko ne polio bwe kyali naye kati alipoota. Kino kyanjawulo tugamba nti okulema COVID kyakweyagalira se kyampaka. Bw'obulya nga toyagala ate tokikuba bukubi. Anti waliwo abazannya kifiiriza naye ng'ate bwe weetooloola oyinza okwekanga. Parliament bwe bali bagema abaka parliament balina okugema abantu 13,000. Naye kati bo abakimanyamu omugaso baali babagema abaka abajja abakalondebwa n'abaka abakadde. Kati bano bakimanyamu omugaso baleeta n'abantu abo abawaka ne babagema baleeta abakadde ne baleeta abaana ne baleeta abalina emyaka egyo giri mu lenje eyo bo ne bakkiriza okubagema kubanga bakimanyamu omugaso gwakyo. Baminisita bonna babagema ne bakkiriza okubanga bagema. Naye kati mwene embeera ate omuntu atamanyi oba ate ali eri wansi g'oteekamu embeera gwe ng'ogemye ababo naye ate ogenda mu maaso okubanga okikuba. Kyalinga bolaba endagamuntu bwe zaali nti abamu bagenda okikubanga amaze okugijjayo ate n'agamba abantu mugenda mu maaso okukola ki. Oyogedde kye mbadde njagala okugamba bannayuganda kati omanyi bw'ogenda kijja kusobola kuvaayo bulungi mu baana b'amasomero abakyasoma. Tolaba akadde kano nti waliwo abagenda okukola ebibuuzo by'akamalirizo naye mu weeks ezebbiri ezibeerawo mwejjukanye mu relaxinge mukole ki. Abamu babeera basoma naye nga waliwo abagamba tujja genda bugenzi tubikole naye ng'ekiro we muba mwebase yabeera mu blanket ng'akola ki ng'asoma. So kakati oyinza okwetooloola bw'oti ogenda okola conclusion ng'abamu ku bantu abagamba nti okugema kuneno kukyamu ng'abantu baneno betwogerako ebitundu 99 ku 100 bageme kubanga nze gwe bafiiriza nze omuntu wa bulijjo. Oba oliawo ekintu kino nyiza okulabika nga atakyetaaga nnyo naye ng'ate nkyetaaga. Kakati bano abantu bo bamanyi nti ensi yonna evuddeyo era ekoze conclusion nti
ebbaluwa eno ekuweebwa waneeno mu kujjanjaba mu kukugema COVID-19 egenda kuba yankizo nga ebbaluwa eya yellow fever. Kakati ekyo bakimanyi nti tebajja kusobola kugenda wantu wonna naddala mu mawanga gano agalozezzaako ekirwadde kya COVID-19 nga tebalina ki certificates ezo. Kakati bandibanga bazannya kifiiriza mu nsonga eno. Naye kakati awo nkugambidde nti obuzibu buli ku gavumenti. Gavumenti yeeteekwa okugyayo enjala okusinziira ku mitendera gy'abantu. Wana ekizibu ekiriwo nti bino ebintu byakweyagalira kyeyagalire nti olina okukola consent n'okukkiriza nti bangeme tebangema. Singa kibadde nga luli nti tuba tukozesa etteeka lya immunization era 2016 nga kyampaka ndowooza sandibadde nga kati abo bonna abali bagenda maaso okwogera ebyo bali batemeza mabega wa okkiriza nti waliwo abantu abakola decisions according to influence eriwo. Kati nze nnyinza okuba nga mbadde njagala bali ne bankyusa ki kati gavumenti terina kulagajjalira abantu abo. Omuntu bw'abanga mukungu nga yavuddeyo n'akola statement eri negative against vaccination aveeyo n'obujulizi nti bubuno nkuzaayoko mu palamenti ababaka baffe baali boogera ku bantu baffe ababuzibwawo ne tutamanya mayitire ababaka bajja n'enkalala era minisita agenda okupresentinga ababe nga waliwo n'abalina omuwendo ogukira ku ki kakati omukungu okujja otugamba nti nze eri eddagala mpulira teriri seefu teriri kitegeeza nti akoze research emala. In fact saawa zineeno omuntu atataaganya enteekateeka ey'okugema ekirwadde kya COVID-19 yandibadde avunaanibwa kyenkanyi ng'ono emisango egyekuusa ku kulya mu nsi olukwe. Lwaki ngamba bwe ntyo? COVID-19 talina kyatakubye. COVID-19 ayavuwazza amawanga. COVID-19 yatutta obulamu bw'abantu. Bwe tutunulira abantu abagenda bafa be bantu b'omugaso. Omanyi abantu omeka ab'emigaso abafudde waneno brains lying down kati saawa zino mu ttaka nga twazifiirwa nga tandibadde tukola ki tuzeetaaga. So kakati omuntu ono aba mulabe wa ggwanga eryo lyatayagaliza kukola ki kugema. Byebimu oba oliawo kubirowoozesa nti Trump yammibwa akalulu kubeera mulabe wa Amerika. Kidda mu tteeka liri era Immunization Act eya 2016 nti liri alinga likwata nti buli muntu ojjukira abo baali bagema lubeera ne measles tebasooka kwebuuza ku masomero. Ojjukira abazadde abagamba owange tajja gema owange tajja naye baga etteeka ligamba ki 2016 eryaliwo lyaligamba nti si lyakweyagalira okugema abaana bonna abaali myaka egyo paka senior one almost abana abali mu range ey'okugema n'abalumba paka ku masomero gaabwe ne babagemerayo. Bange kyali kyabuwaze bayambisa etteeka naye kati mu mbeera eno kyeyagali kati enzoga onkwatira mu tteeka ki kubanga kintu si kyaki naye nga basobola okulireeteera ne bakwatiramu singa ogenda mu maaso okuleeta bias yonna oba okulemesa enteekateeka ey'okugema. Nate nga ne wano kati mulimu akawaayiraako nti okugema kwaki kwakyeyagali obasi naye gwe ng'omuntu agenda maaso ate okutuulira oba okulinnyirira oba okulemesa enteekateeka y'okugema ate obeera okwatibwa mu tteeka lino era immunization anti bwe tusalawo okugyayo kaakawaayiro mu tteeka lino kajje katuyambe mu COVID-19 kitegeeza nti kooti egenda fuuka bize. Mu tteeka eryo lyennyini waliwo we listatinga nti omuntu bw'abanga ali suspected okubanga ayina ekirwadde ekisobola okusaasana n'ekiteeka obulamu bw'abantu abalala mu katyabaga ateekwa okugibwawo bateekwa okudisinfectinga bateekwa okusensitizinga n'ebirala ebiringa ebyo. Naye ng'ojjukira nti covid nga yakatandika abantu bavangayo ku kamera gyogamba ya covid as in covid naye liri tteeka ery'okugema etteeka lyaffe erya COVID-19 teriri kiriya ery'omwaka oguwedde obutali kiriya bwekyo naye ate si mu ekyo ekyokukwata omuntu bagamba nti omuntu singa abeera wabulayi just for covid only naye kati ate no immunization kubanga kati olina okwawula omuntu alina obulabe obwa covid already azuliddwamu obubonero bwa covid mujje mumukwate mujjewo naye kati bantu basinzira ku mitwe egy'enjawulo ate okukuba etteeka lineno lirimu categories of viruses kubanga olaba nti byonna tebyenkana mu nkwata yaabyo. So kakati etteeka lineno lirina we liprotectingira ab'ebyobulamu lirina we liprotectingira abantu ba bulijjo ebakita public health act eyajja 2020 just budget officially and specifically for covid era bagenda maaso instrument eyo negenda maaso omukyala Dr. James Aceng minister n'akiwala mu parliament naye nayo yalina obukwakulizo bwali bubulamuko
kati waliko omuwendo bali bogera ku kunaaba kyovola bankugamba nti mu Uganda tetulina teeka lya covid tosobola kugamba nti teeka nga mulimu ebikola ki ebibulamu ebitalambikiddwa bulungi so kitegeeza nti covid-19 waneno mu Uganda tetulina teeka kakati yemu ku challenges zetusanze n'abantu baneeno abakulembeze nti covid-19 wansi yonna wetwogerera kaakano ensi yonna kati abantu baffe baneeno balina engeri gye baagala okukwatamu ebiri mu Uganda barelatingewa ate nga abantu abasinga obungi bwe weetegereza nti abagenda maaso n'okubanga bakuba enteekateeka za gavumenti amateeka gano babeera bagayina ku bugalo kakati abamanyi nti ne bwenkola kinene tebalina we bagenda kukola ki anyhow katumulemu katono nnyo omulabe wa Soul TV bwe tudda tugendako ate bweru w'eggwanga tulabe bawandiise ki naye nga ebiri mu Uganda ebyo bya covid-19 abantu balabika nga bakifudde kazannyo kuyeereza naye nga tinayeereza oluso ogenda omubuuza kikyamanyi ku covid nga kyamanyi kya lusuluuju katudde katono nnyo tovaawo tugenda ate bweru w'eggwanga. Soul Television, Femunyo. Soul Television, Femunyo. Yes, tukulisa kumula wa Soul TV. Tushagenda maaso tugamba gowe na alina joino okubanga okera kwata katamusi ya mpola ate ofune ne magets kubanga enkuba ebweru erabikanga nyingi nnyo naye erime kulemesa ate kutuuka tojja kugyekwasa bosi tojja mugamba nti ate enkuba abadde etonnya tutenkanya mu mbeera yonna olabenga otuuka olina okubanga okolera akadde kano tuba tugendako ebweru w'eggwanga okulaba ate bwe bawandise biki ensonga ez'enjawulo mu mawulire agabwe ge balina munnaffe olupapula olwa Guardian lufunira mu ggwanga erya Bungereza luwanise ku nsonga eza Mozambique wabaddeyo obulumbaganyi abannalukala bagenze maaso kuva ku lunaku olwokutaano balwanyi n'abantu balumbye abantu waliwo abakungu andi bakola bali bazimba ekola erimu erya gas kampuni eya Total okuva mu ggwanga ery'Abafalansa babalumbye waliwo hoteri yandi basulamu bagiyita Amarula babalumbyeyo ne babakubirayo kati basanze nti abantu basazeewo okuva ku hoteri okuyita ku mazzi ne balemesa okugendayo then kati bafuna convoy bavuge nga bayita ku kkubo naye bannalukala ne balumba emmotoka ezo ne bazikubeera okugenda okukakana ku mmotoka 17 emmotoka 7 bazikubye era kiteeberezebwa nti abantu nga 7 bafudde mu mbeera eno y'obulumbaganyi okuva ddala ku lwokutaano paka olunaku olwajjo olwa Sande naye nga ate n'abasinga obungi bangi bakyagenda mu maaso okuba nga banoonyezebwa babawambye akabinja ako ak'abannalukalala bagudde mu mbi zaabwe nga baleka nti convoy zaabwe bazisiza si bulungi nekyaviiriddemu abantu okubanga basuddemu obulamu bwabwe kibi nnyo era embeera efaananyirizaako eyo yabadde mu ggwanga erya Indonesia olunaku lw'eggulo yabadde Palm Sunday lwabadde lunaku lwa kunyeenya matabi naye bagamba nti mu ggwanga erya Indonesia mu cathedral emu waliwo abasajja babiri abagambibwa okuba nti bo bakkiririza mu ddiini yaabwe ey'ekiyisiraamu ezimu ku nzikiriza ezitadde amawanga ag'enjawulo ku bunkenke bwe batyo bagenze mu maaso n'okubanga batulikira mu maaso ga cathedral eno oluvannyuma lw'emmisa okubanga yakamalirizibwa ekikolwa kino kyaviiriddeko abantu 20 okuvaawo n'ebisago okusinziira ku gava mu b'obuyinza abakuumi ku cathedral eno bagamba nti beekengedde abantu 2 ababadde bali ku boda kakati okwagala okujja gye bali okubeekebejja bwe batyo omu n'agenda mu maaso n'okubanga asikayo guluneeti bw'atyo n'agitulisa n'omulala naye n'akola bw'atyo akajagalo kabadde k'amaanyi naye nga abantu 20 sofa amawulire agavaayo galaga nti be baafunye obuvune mu nteekateeka eno babadde tebannaba kufunayo keesi ya muntu yenna eyafudde mu mbeera eyo kibi nnyo abantu bwe batyo balina obutakkanya bonga bo waliwo abashiya n'abasunni kati buli omu bakkiriza mu kitabo kyekimu naye buli omu agamba nti mutuukirivu oba yali buli omu alina gwagoberera extremism gye balina tekibeera kya ddiini azi nti abasiraamu bonna batujju kuba kikano kabeera kabinja ak'abantu naye nga balina enzikiriza eyo ey'ekisiraamu
so sibasiramu bonna nti batu naye nga bonna bagoberera nabbi Muhammad bonna bakkiriza mu bitabo byebimu naye abashiya n'abasunni bo bali mu kukwatagana kati balina extremism eyo kati obubenje obugenda mu maaso okukola obutujju bumanyi nti kasita bakuba numbers ne batta bantu numbers nga nnene babaga nti abagenda mu jana abeera holiya kitegeeza nti bw'abeera nga basse bangi era bavayo nga bawulira ate nga bakafiiri naye ng'ate ebyo bikolwa ate babikkirizamu okugyawo obulamu bw'omuntu si kirungi bwe tugenda mu ggwanga erya Madagascar ono Daily Nation afumidde mu ggwanga eya Kenya omujjukira Andre Rajoelina ow'ekidagala president wa Madagascar yagenze maaso n'alangira nti eyaliko omukulembeze w'eggwanga erya Madagascar munaffe Didier Saraka yafudde ku myaka 84 kibinnyo ono yali akkiriza nnyo mu ntegeka ey'aba Marxism owajjukira abo ba Fidel Castro banaffe ba Ravalomanana bonna abo mu myaka giri egy'emabega naye yafudde olunaku olwajjo ku myaka yafudde ki tebanaba kuvaayo kukakasa kikyamuse naye nga bagamba ayinza okuba nga yafudde COVID-19 kubanga ono omujjukira Andere yavaayo naga nti balina bba ekidagala kyabwe ekyo kihabo kyali kijja kubanga kibakolera bulungi era muno omugenzi yali agambye nabo babaweeko kakati John Pombe Magufuli bakanya bali bafunyeko ne orders ez'enjawulo okuba nti babakwatako naye ono yafuga eggwanga eryo erya Madagascar okuva mu 75 paka mwaka ogwa 91 waliwo n'embeera ey'okwekalakaasa kubanga yali yeegasse ate abala balagenda mu maaso okuba bamuvuganya ate ne bamugulako emisango bamusiba ne absentia teyaliwo bamusalira emisango egy'enjawulo mwaka ogwa 22 omusango omwalina okulya enguzi n'okugenda mu maaso okulabika nti jasawo embeera etali nnunga mu ggwanga eryo erya Madagascar nga bagamba nti yali akwatagana nnyo n'abasajja abakambwe abo tujjukira mu North Korea jjajja wa Kim ono Kim Il-sung emyaka giri egirabaga bebakwatagananga nabo ba Fidel Castro naye Katonda ate yamugye mu bulamu bw'ensi eno olunaku olwajjo ku myaka egyo 84 entegeka mu maaso okulaba nti bamuwummuza kibinnyo tubasasiddeko bannaffe abo bwe tukomawo e Bungereza olupapula lwa Guardian luwandiise ku nsonga y'obusosoze mu masomero Ripoota evaayo omukyala Anne Longfield ono yaliko komishona w'abaana mu ggwanga lino bw'ati avuddeyo n'agamba nti gavumenti eyina engeri gy'ekuttemu ensonga y'obusosoze mu langi mu ngeri y'ekisaagirizi ekigenda okuviirako abaana abasinga okuba nga bawanduka mu masomero okusinziira ku kunoonyereza n'alipoota efulumye kulaga nti amasomero gennyini ge gateekawokko agamu ku mateeka oba ebimu ku bibonerezo ebirina okuweebwa abo ababeera benyigidde mu kikolwa kino eno ekyobusosoze mu langi naye bagamba nti e Bungereza mu myaka 5 gyokka egiyise bawandiise emisango egiri mu 6,000 nga gyekuusa ku busosoze ekyakabenje nnyo eri abaana abagenda mu masomero kubanga kakati abamu batuuka n'okuwulira nga tebakyasobola kujja mu bannaabwe bakyesigamiza ku kirwadde kya COVID-19 okubanga kikosezza ebyenjigiriza kakati ate ensonga zino ebbiri bwe baziteeka ku minzaani bagamba nti kiyinza okuviiramu bannaffe abawangaalira mu ggwanga erya Bungereza abakulu okubanga beesulyeyo gwa nagamba okutwala abaana mu masomero ate nga n'abaana abazadde ne bandyagadde okubatwala nga tebaagala kugenda so basabye gavumenti wabeewo amateeka amakakali agateekebwawo okufuga ensonga eno ey'obusosoze mu langi bwe tujja bano ewaffe mu ggwanga erya Tanzania omukulembeze munnaffe Samia Suluhu Hassan atandise okuluma agobye abadde akulira Tanzania Ports Authority omukulu Deusdedit Kakoko takedde anti atandise okukola emirimu omugenzi yamugobye twazika ku Friday twazika lwakutaano naye bwagenza otuuka olw'omukaaga ono abadde akulira Tanzania kiki ekyamugobesezza buli ake kubanga Saba Minisita munaffe Hassan Kasim Majaliwa yali yakola alipoota ne bagobako ba junior officers abasooka kakati bagenza okumuleetera alipoota ate ng'eraga nti obulyako obwakolebwa ate bwalimukulemberwa mukulu ono Deusdedit Kakoko kati yamugambye nti bamugobe ate bamunoonyerezeeko nduuza olaba nti bw'aba akutte mu bigere bya mukama we abadde mukama we agesobola okutwala eggwanga erya Tanzania maaso ddala obulyake kubanga emisango gyamusema nti okunoonyeza okwakoleddwa waliwo ensimbi ezabulankanyizibwawo
mu kitongole ekyo ekivunaanyizibwa ku ntambuza ne potisoso dokutwaliza wamu ngati ate ono bano abaana ba junior baafunanga ebiragiro nga babijja wa mukama waabwe ono waggulu kanaga nedda ssebo gwabagenda nonyerezeko era singa kinaazuuka wakutwalibwa mu mbuga ez'amateeka agende maaso okuliwa ensimbi nyingi nnyo eziri mu nteekateeka eno ezaabulankanyizibwa naye ng'atandikiddewo okuluma ng'abannansi badde musuubira okuba nti ajja kudda bulungi nnyo mu bigere ate byongezi Dr. Joseph Pombe Magufuli yaziikiddwa olunaku olwokutaano. Ekyakoze bulungi naye nsuubira nti tujja kumuteeka ku minzaani oba okulaba ennyo oba akoze oba takoze ng'ekintu kino akikuttemu oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri oba esatu. Yes, kubanga kakati batandikiddewo mangu bano abalyako kubanga batwalaganyizzaawo osanga ati abaali basuubira nti ayinza okubeera mu kubya byayi abanga atandisira bitongole bino ebinene eby'eggwanga ayinza okutattira muntu ku liiso. Kyetusaba Mukama Katonda kumuyambako kintu ekyo kisustaininga kubanga akadde kano era omuntu yandyewuunyiza nnyo bajja kwewuunya bw'atabaako na kyakola tumuwe ennaku 10 ezisooka kubanga ensi yonna kakati amaaso gali ku ggwanga erya Tanzania naddala ku nsonga y'ekirwadde ekya COVID-19 jjukira nti mukama we yabadde alina endowooza ezikontana n'ebyabalala so kakati abantu balindiridde okulaba Tanzania egenda kuddayo mu kwambala masks nga kyabuwaze. Yalagirawo kyennyini yali akamala n'okulangira okufa kwa mukama we n'agamba baddeyo bambale mask. Naye tebazambala. Mukama we yali agambye bambale za Tanzania. Yagamba zonna zinabazambaddwa bwe yali akamala okulayizibwa bw'ati n'agamba atandikira ku mask. Naye era twalengedde mu kuziika twalengedde mu kukungubaga wonna n'ennaku ezaddako. Ndowooza teyagala kujja anti kuliko abadde kukungubaga omuntu aba ali mu bulumi ate tosobola kutandika kola ki nande kyoto tekibalindeera wadde mulimu kukungubaga tekibalinda kugamba nti ati mukulu wamala omuntu bw'abanga afiiriddwa gwe lwakuba omubanja emitwalo ga 5 n'otambula n'ogenda omubanja tekijja kyo covid vamu by'okukungubaga tejja kulinda nti musoke abantu babadde banja ababadde bakuŋŋaanye tewali masiki tewali ensonga yatusemberera naye nga lyayisiza ekiragiro nti buli munnansi ayambale okwambala masiki kati awo ensi kyerindiridde okulaba wanaabaawo ebibonerezo eri abatambadde kubanga kati Tanzania etegeerekesenga eggwanga eritasaaga tugambye teri kwenyigira mu buli bwanguzi bwe kubamu omukono mu nsimbi y'omuwi w'omusolo olaba ekinaakutuukako kaka tulinze eddoboozi eryo mwambale masiki aganye anti tewali alipoota eyavuddeyo ng'eraga nti omugenzi yafudde covid ate togamba tulabe mubanga abagamba tukimanyi nti incubation ennaku 14 baddala covid yakwata bangi nnyo mukungubagaawo n'enteekateeka ey'okuziika naye nga wiiki namba gye balina tubuzayo sabbiiti emu tumanye covid cases saaji yabadde etya mu mbeera ey'okukungubaga ey'okuziika era tumulebawo wennyini tugenda tulabe munnaffe omusomesa tica kyalina olwaliro tunadda tugenda kulaba Daily Monitor alina byawandise bingi yate ne ono bwino naye katono nnyo katukomewo oluvannyuma lw'obubaka bwa munnaffe oyo n'okumulamu katono nnyo tukomawo.